Mukama yebaziwe, mukama yebaziwe nyo aboluganda mwebale kubera ku Salt. Mbakulisayo mu programu zonna zembaddemu ku Salt FM ate mbakulisayo mu programu zonna zembaddemu ku Salt Television. Mukaseera bwe kati tuba tugguse ne programu emisingi. Emisingi tujijja mu Zaburi ya 11 olunyiriri olw'okusatu. Bible ng'egamba ntobange emisingi giri zikirizibwa. Kiki omutuukirivu kyayinza okukola? If the foundations are destroyed, what can the righteous do? That is Psalms 11 verse 3. Wetuja program emisingi. Mbalamusizaako abali emitala w'amayanja n'abali mawanga agatwetolodde abagoberera Salt Media. Mwebale kubanga mukibeerako. Mwebale tufisizangawo akadde. Akadde ke mufisaawo naffe tukawa ekitiibwa ekyenjawulo era tugenda okujja gye muli nga tukakasa nti waliwo kye tusitudde. Tugenda okujja gye muli nga tukakasa nti waliwo kye tusitudde ku lwammwe. Era tukisabira. Tuba sitwagala kumala ssaawa nnamba okuva wano ku ssaawa bbiri paka ku ssaawa ssatu ez'ekiro. Naye nga tetuna ttaffaali lye tutadde ku bulamu bwo. Ennaku z'omwezi ziri 22. Omwezi gwa 8. Amakulu gaakyo nti guno nagwo gudduka. Gusigazaayo wiiki emu ate ng'ejjudde bulungi ye wiiki ejja. From Monday to Sunday next week. Actually Monday to Saturday kijja kuba kitegeeza nti August yaweddeko. Sunday ya next week lulibeera lumu September. Ekitegeeza nti olunaku olwe Sunday olugendo okubanga luli munda mu August ye Sunday no yokka. Simanyi ngeri gy'okozesezaamu mwezi gwa 8. Botunulamu Katonda atuwa ennaku 365 buli mwaka. Nazi tutera kwa akawunti. Ne tutandika oku withdrawing olunaku olu lumulumu. Onaku olulumu le tuba tu withdrawing ze. Ne tulukozesa teruda. Echo njagalo kitegere mu program y'emisingi. Olunaku olumu lwe tuwithdrawinga tulukozesa ne lutadda. Terukomawo. Luba lugenze. Ne bw'okola otya. Era olwaleero by'otakoze mu lwaleero. Ojja bikola mu nnaku lulala naye tosobola kuddamu n'obikola mu lwaleero. Lusigazaayo essaawa ntono bwe zinaakoona ku mukaaga lujja kuba nalwo luweddeko. So tufaanagananga omuntu baateera obukadde millions 365 nga buli lunaku ojjayo miliyoni egi ogenda ogizaaze amagoba. Miliyoni eyo bw'ogijjayo toddamu kujjayo eyo yennyini. Wabula bw'ogikozesa obulungi ate ogenda okujjayo ey'enkeera nga waliwo kye wakozesezza eri gye wajjayeyo obeera ogaggawala. So ennaku zino bw'ozikozesa obulungi kye ziva zikukolera ennaku ez'omu maaso. Ez'omu maaso zigenda okujja nga ziyina kwezeeyongera. Olwaleero singa bakubuuziza nti bwe bakuteera miliyoni 365 ku akawunti nga buli lunaku ojjayo emu ogikozese enkya ojjayo endala ogikozese enkya ojjayo endala ogikozese bwe zigenda okwera ennaku bibiri oba wakajjayo miliyoni 2. Ekibuuzo kiri nti oba olinamu miliyoni 2 byennyini bye baakuwa. Osobola okuba nga waakiri zojjeeyo zimeteyininze. Osobola okuba nga olinamu 2. Kisoboka okuba nti mu nnaku 2 wakajjayo miliyoni 2 naye nga zifuuse 2.5.
zinzo kubanga zifuse bibiri mwana. Zinzo fuke bisatu. Kubanga bali abatalanta omu yakolera dana nakubisamu emirundi eki. Ebiri gobawe 5 yalina 10. Kubawe 5 yalina 10. Nolechu yazizaza to 100%. Naye kubulire ne baba bakuteredeyo sente ezo tezirina makulu kwenkana runaku. Olunaku tewali muwendo gwa sente mu nsi ogulugula. Nkiddamu, olunaku lumu tewali president mu nsi asobola kulugula lweyongere ku nnaku ze nga zaweddeyo. Olunaku olumu bwe luti tewali nnaggagga mu nsi asobola kulugula lweyongere ku nnaku ze nga zaweddeyo. Amerika ndoza yesinga obugagga ku nsi. Sente zaayo zonna bwe zigatta. Egulireyo omuntu omu olunaku. Tezimala. Era tezisobola kugulayo olunaku. Kiki kye ntegeeza mu programu? Emisingi olunaku olwaleero. Nkutegeeza nti weegendereze olemu okufiirwa olunaku kubanga olufunira ku bwereere lwa kisa. Netote kwa duva amu wereri. Nchidemu. Orunako orufunida kubwereri. Orufuna by the grace of God. Na yorunako. Boboru kweze sezabu runji. Toru vira mwawo. Chichiche ntegeza kukuvira mwawo. Chisoboko okuba. Nga okuva mu runako ngorufunye mama goba. Nga siku rufu bukamu na sente. Aa, wabula, orubu bukamu ne enteka teka ne kola gana enonji na abantu. Ebi na kode na mumasu. Ama goba not necessarily ntizibeda sente zoka. Waluwana icheba ita social profits. Ngabu waluwa social capital. Era waliwo ne social profit. Nti alina social capital yoyo alina abantu abasobola okuba akasimu nga bazuusewo omukisa. Yoyo alina abantu abasobola omuteekerawo omukono nga bazuusewo omukisa. Ky'oba laba obuyigirize bwo minus social capital tibugasa. Oteko okubanga oli muyigirize naye ate alina yo abantu basatu abasobola okukolera recommendations. Abantu abo si mpapula. Abantu abo bantu bennyini. Wabula toyina nakyogenda kubasasula. Naye abantu abo bwe baba kubira amasimu gye wateeka okusabako ne baddamu ne baga nti gundi muntu mulungi kyonna kyayagala. Abamu bongera kuno okwogera nti bw'okimumpeera oba waddenzi. If you can assist that person, you'll have assisted me. Do it for me. Recommend asobola okuteerako ekigambo ekifaanagana bwe kityo. Kye bakukoledde bakikoleddeye era ng'asaba bakikukolere. Abantu abo baba yita social capital. Okolagana bulungi n'abantu. Abantu abo kisoboka okubanga tonyuse na kashi mu lunaku mukama lwakuwadde. Tonyuse na magoba. Naye oyongedde okunyweza enkolagana n'abantu b'obeera nabo. Ate oyongeddeko ne ku bantu. Gy'okoma okukola obulungi abantu banno. Nabo gye bakoma okukola obulungi. Era nabo beetaaga maintenance nga bwala bantu weetaaga maintenance eya capital ono omulala gw'olina. N'abantu nabo beetaaga
engeri joba budabuda joba kumakuma joba kumire wamu engeri joba teka kurudaruo engeri joba gasa engeri jogendo okubango yamba kubula mubwabwe nabagamba kemabega nti tuline abantu banji tulina quantity nete tulina quality tulina quantity nete tulina quality tulina obunji bw'abantu nete tulina mutindo tetuina mutindo tetuina bantu ba class nakibagambira mu House of Prime Ministers International ekanisa jensumba olwekisa kya Katonda nemba gamba you can imagine tebereza nte simu yo omutwe gulika abantu 19 oba guliko 15 oba guliko 5 abantu abamu esimu zijjudde ku mutwe nekulaini kati oluso yingiza mwe namba mpya nebulu abatufu we saving bwa why kubanga ku mutwe wajjudde ate nekulaini wajjudde webale bakunganya naye abantu aba abangi je tu start social capital bakugatako chidala betuwa tuna baba blaming anti bakugata coach dala go bagata coach dala erache nabagama na ye dala dala abantu bitano bolina musimu obweta avo bobu kaddo bu 3 milioni 3 basobolo bomitinga abantu abe bitano bolina obarunana nebo baba 10 Neye kare tugame nti abantu 5. Tugambe kare nti abantu 6. Kubanga namba esinga obungi. Kebera ku simu yolabe. Abantu bali 5, 6, 7, 8. Abantu abo tuba planning na roba planning range mbaga zituuse. Nuolya na mabanja. Osoro balisa ku mbaga. Wanji. Tu planning na abantu abo. Nge mikolo jaffe gituuse. Nolya n'amabanja osobole okuliisa abantu abo ku mbaga okirowoozezzaako ekibuuzo kiri nti abantu abo 6 b'olina mu simu betuyise social capital basobola okudduukirira n'emmiliyoni 3 kitegeeza nti abantu 6 buli omu agenda kuwayo siringi ebi bitano buli omu agenda kuwa singi bitano abantu 6 bwe baba nga bali 3 kale tugambe toweza abantu 6 abantu ebi 3 b'olina mu simu yo basobola okuwayo 10 n'otandikayo business ya bukadde 3 Boba kwata notandika okusunsula. Okyabeetaaga mu simu yo bonna. Kyemanyi abamuli mu kufumiitiriza. Abantu ebisatu b'olina 10 basobola oddukuwa. Ate nga tebategeere nti bali mu kusondera. Osindikira buli omu ka message. N'omugamba bw'oba olinawo 5 ne bw'oba olinawo 10. Nyambisaayo 10. Simu ngeri ya bwama sikini nenga dalo inachogenda okukola ate twagala sente zitaba kalubirize tomusaba 10k tomusaba 5k 1k abantu boyina mu simu basobola kukunganyiza 1k buli omu olunaku oluzibiranga abantu bisatu bakuwa dobu kade busatu. Enchota ndiko kubako chokoda. Katika tudeyo kunaku za femu kama za atuwa. Bisatu munkaga mutano. Tujayo uruo.
tewali mu nsi muna ina maanyi kujayo naku bili. Tewali mu nsi muna ina maanyi kujayo naku satu. Abantu basobola batereyo sente ne bazikozesa bubi ne ziggwa nayo ezandibadde ez'omwaka ne zikola omwezi ogwo naye ennaku zaffe Mukama ze yateekateeka ez'omwaka tosobola zikozesa nga bw'oyagala okwatako olunaku olu you cannot withdraw more than one day at a time okozesa lunaku lulukka. Ekibuuzo kyenkubuuza bali nti abantu bano bisatu, abantu bano bitaano, abantu bano lukaaga, abantu abo b'oyina mu ssimu. Ne nkubuuza nti basobolera ddala okuyimirirawo. Kankubuulire lwaki nkubuuza ku bantu abo. Abantu abo be batwonoonera ennaku zaffe. Oba be bayongera omugaso ku nnaku zaffe. Abantu b'owangala nabo bwe baba tebali mu kkulira nnaku Mukama z'akuweera obwereere bali mu kuzigattako faliyo. Kubanga ojja kwekanga nti mulimu b'oyogera nabo buli kaseera, mulimu b'otayogera nabo buli kaseera, ne mulimu b'oyogera nabo ennyo ne musibanga mukyatinga. Tekinoloji atutute ku ddala eddala. Osobola okwogera n'omuntu kumpi n'obwongo bwo n'abuwambanga kati oyanukula kusinziira ku magezi ge. Tokyasobola kwekolera n'amagezi go wabula ku magezi ge kw'osinziira. Kubanga muwanyisiganya nnyo message, muwanyisiganya nnyo voice note. Olina okubalansinga amagezi go genkane n'agage. Esawa zo Mukama z'akuweera obwereere ziggweera ku muntu oyo. Olunaku lunaku Mukama lw'akuweera obwereere luggweera ku muntu oyo oba luggweera ku bantu abo. Buli omu mu ssimu ye ayinamu be bayita ba favorite callers oba favorite calls. N'essimu ekimanyi nti oyo gundi omukubira nnyo. N'essimu era bw'oyoba oba ogibuuzizza esobola okukuwa analysis. Baani b'oluddewo okkubira, baani b'okubira ebbalirirwe, baani b'okubira frequently buli kaseera ng'obakubira, baani b'oyogera nabo ennyo. Kati ate awo kankyameko katono mu maka. Bwe kibanga omwagalwa wo talimu abo b'osinga okwogera nabo ennyo buli lunaku, oyogera n'abaani? Ye ayogera n'abaani? Essimu eteekwa okuba nga y'esinga okwogererwako, nga y'esinga okuba nti messages, calls nga bisinga ku ssimu eyo. Eteeka okubanga ya patanawo. Eteeka okubanga ya mukyalawo, ya mwamiwo. Omwami omu yali angamba n'angamba ni munnange. Nze nabivaako nze bansaba busabirya time. Enange simanyi bwe bakubira. Airtime bwaggwaako. Mukyalawo amutegeeza. Amwongereko airtime yaweddeko. Amwongereko airtime yaweddeko. Amwongere kwa yate ya weddeko. Naye nga ate tajjukira bwe batera kwogera. Tajjukira bwe batera kwogera. Olunaku kintu kya bbeeyi nnyo. Airtime gw'okozesa mu lunaku azaaki? Kubanga katulina abo abalina abaami baabwe nga basobola okubagamba nti nyongera airtime yaweddeko. Ne wabaawo n'abo abeewola
nganezi so seta tegedeche zizade. Neye nadda kukwe wola kusimu. Abantube wola ya kasenda akokoze sa. Abantube wola yo data. Abantube wola airtime. Unfortunately, era nojja yo sente ezo. Ozikoze so kono nuna kuleba kuwele dobu eriri. Nchidemu. We wola. Oba mami wakuwa. Oba boyfriend wakuwa. Oba muzaddewo akuwa katuli mulumula. Watandisa abaana bali waka. Bali kumasimu. Enseka bobwavu. Naye sente zidukira kumasimu nga teziri mukola sente. Nchidemu. Enseka bobwavu. Ne singa baby tongo lebe nebiye mpulisi gani. Batu uri deko. Statistics mwezili kati. Sente ze yongede zitia kudata. Ne kutarifu seze nja uleza ya temu. Osobolo kwe uunya. Kumanga abana ababa debata bera na masimu. Abana ababa discipline kumasomero. Kitaja kuba na simu. Katibu naba kuataganye dana ama simu. Eramu kuatagana na ama simu. Data ye yonge do kugulibwa mubunji. Airtime. Oyowa teka kakarero manyanga kolabodi. Muyitirifu atambulo kamala. Tebagula wa mwezi kubango mwezi. Tewina kubukenda bayamba. In fact baba gendo uva kusumiru. Ngabama nyebi okola biyona. Woyagala unit siweziti zikula sente bweziti woyagala unit siweziti woyagala kadata bwekati kakola bwekati data yenkana bwati amukozesa bwati asobola ku downloadinga bichi asobola ku uploadinga bichi asobola ku binji fengaba zadi tukwata amasimu nete tumanyiga kozesa neate na abamanyoga kozesa tibamanyiga kozesa kubaza za magoba. Teba manyi gako sa kugaza za magoba. Baku atama simu nebaga koze sa. Chiba chera gabwela zinti. Abana bano. Ba umude. Ebintu bibiri. Ebintu wala sente mulu umula. Nga zibadete zita ambulezo. Sente za ama company ga TV ya gokusa solida. Sente za ama company ga TV ya gokusasuri. Dikoda zona. Eziba dezi tude tude mu. Obe ziba de ku tariffs entonotono. Zama ze do kwa upgrade inga. Kubanga aba umuze. Beta aga. Sportsi beta aga. Katuni beta aga. Ebintu bingi bye beta aga bo. Beziba tezigende dao. Ere waka. Waliwo wifi. Data ali mukugenda kubanga bali ku Netflix kati. Bali ku Netflix, bali ku YouTube, bali ku bichi binji. Ebikozesebwa. Expenditure zozo nazi ingide mukulaga. Nti Katonda atuwa lunaku n'olukozesa ku spending au spendings. Olunaku olwo olwolabanga nyiza n'okubanga nkuyingiridde. Oja kuru sanga muma aseyo. Wanji. Oruna kuruona banganza kuyingiri demu programu ene yemi singi. Eranga. Singo badonda ba wandi badonga manfeku business yange. Feku binku atako. Oja kuru sanga yu muma aseyo. Abaka debo na. Abali mubwetavu. Bali nako emyaka gy'okuba nti bali mu kyengera. Wanji. Abakadde bonna bali mu bwetaavu. Olwongezezaako okubeera polite. Saagadde kugamba nti abakadde bonna abanaku. Saagadde kugamba nti abakadde bonna abaavu.
Nendo za mbije yonga bebidi wichijo kuyamba. Kubanga. Nze ne wankwa denga tolaba ngandese misingi. Ere misingi njiri. Misingi Bible. Tujija Bible. Weru njiri rena soso kwa njula. Zaburi kumine moro njiri wakusatu. Obange misingi giri zikirizibwa. Chichomu tu kilibucha inzo kukwala. Proverbs, I mean, Psalms. Psalms 11 verse 3. If the foundations are destroyed, what can the righteous do? So chindubachi fireno mu foundation. Roofing ebate ina makuru. Painting ebate ina makuru. Bionebi daka wonga foundation infu. Bibate bina makuru. Swabana bafaba umuze. Katibo bali mu foundation. Musingi chigori mukubawa. Ntibabucha kumacha. Orunakuru noruobu erere. Lubaluwa kusasanya busasanya. Oba. Lubaluwa kukoze sa kurebi sere binuje vyo masu. Lubaluwa kutambula butambuzi. Oba lubaluwa kutula kubako choroza na chokola. Orunaku mukama luwa kuwa de. Olaba anga orukoze sotia. Wachisa. Tewali gwakiriza ku withdrawing na kubiri. Buli muntu a withdrawing ayo runako olu. Kabere mugagga tyane president we gwanga no wechitibwa. Tiyayinziza kujayo na kubiri olwa lero. Yagye yo runako olu. Bwalu kozesa egwanga no bitambula. Kubanga teye mandate ye nene. Bwaru koze soru na kuro ya jeyo His Excellency. Bwaru to betugendo kutambula ange gwanga. Nawe, head of the family. Bwaru koze soru na kuro no. Family yobwe gendo ukubeda. Encha. Nabana, beta ga guidance. Engeri jabana koze samoru na kuro. Ye gendo kusala wa future ya wefana gana itia. Abana abamu badayo kumasumiru. Kumpi nga basi muse. Kubanga. Mchifocho kuyige mpise zo waka. Mchifocho kulooza. Mchifocho kuzimbibwa. Mchifocho kwejukanya. Chebaita revision. Mchifocho ebyo byonna. Orunaku mukama bwakera na rubatera mungaro. Ah, luru. Abana bakera kwe postinga. Abana bakera ku social media. Abana bakera kuuliriza bino nabiri ku WhatsApp, ku Facebook, ku YouTube, ku Facebook, ku TikTok. Ho. Ku TikTok. Abana bakozesa data. Abalala bakera galamira omo mu ntebe avambuliringa yebase ekimala. Nene muntebe na agaramira. Na anywa chai na alaba filmu ne guwako na akwa tendara. Fenetwe murugunya. Ntisente zibuzi. Nenga tuatadewe nsasa nyendala. Atenga tunonya neziba zayo. Wanji. Tuatadewe nsasa nyendala. Abazada abamwe simu muzisi gaze waka. Mutzi waba nabali independent kumasimu. Oruvayo nga ajibaka. Nga yetu la mubanebo na. Abategeza akonti ya zeko kumpeu. Ononya sente. Orunaku mukama alukuwa de. Osasa nyizamu. Ezita agenda kuza magoba. Tweta go kwa tenaku.
ng'ekyatika n'ozikwata n'obwegendereza. Olunaku n'olutuuka n'ofuna amakulu ga kino ekigambo kyeggamba ng'okuluzibya kyekyo kye bagamba nti taasulewo taakeese, taasulewo taakeese. Obulamu si bwangu nga bwe tubulowooza. Bukya ku makya nga bali mu kukubalira oba onootuusa ku mukaaga, bw'otuusa ku mwenda ne bagamba nti alutwaliriza. Naye anaazibyana anaayingira ku emu awo n'atuusa ekkumi n'ebbiri nga mulamu. Onaaga oluusi enkeera olunaku lugaana. Ffenna tuviiriddwako abantu baffe. Ne bukya ku makya ng'ayogera akatonotono kubanga entunnunsi muziraba ne buziba nga yakitadde dda. Ky'oba olaba ffe mu House of Prayer twebaza Katonda buli ssaawa gy'oyiseemu waliwo gweremye okuyitamu. Wangi enjiri yaffe bw'ejja ku ssaawa nnya gyetegereze yakwebaza Mukama. Kusoloti FM eberako buli ssaawa nnya ez'ekiro. Emikutu gyaffe gyonna Kusoloti TV etandika ssaawa 5 ez'ekiro. Bwe tutuuka ku budde ku makya ssaawa 10 wonna tuba tutaddeko njiri Kusoloti TV ne Soloti FM enjiri egenderako okumu oyingire ekibuga mu maanyi. Lunch hour ku ssaawa 7 ogw'emisana ku Soloti FM zonna lunch hour eba etandise. Kusoloti TV ssaawa 8 lunch hour eba etandise. Twakigenderera kubanga tuba kuteeka lunch hour ya TV n'eya radio zombi nga zitandika ssaawa 7. Kitegeeza twandibadde tubakyankalanyiza. Niyo beera baddemba okuwulira eya radio ate bw'oba opikinze n'ogamba nti neekangirabira eddala ng'era bw'ebadde n'ogiraba ku TV ng'ate ojuwulidde ne ku radio. Ate alina TV n'ajuwulira ku radio kokka. Alina radio ne TV well and good. But tutandika na kwebaza Katonda kubanga essaawa gy'omalako ng'olaba tohasolinze tekumenye nnyo okugimalako. Wabaawo essaawa eyo gw'eba emenyedde ddala naye neegaana okuggwako ng'omukka yabadde abakamu bake. So olwaleero njagadde okwogera ku nsonga eyo enkulu. Kirowoozo kinzigidde nti ennaku 365 olwaleero nga tuli mu mwezi gwa 8 ng'ennaku z'omwezi ziri 22 ku Sande eno lwe tusembayo okubeera ne Sande Day oba a day of Sunday in August. This Sunday yesemba Sande eryajja eribeera First September. Sande eryajja eribeera First September. Ennaku tuba tuzibala tuziraba. Omuntu atamanyi nnaku za mwezi talina bubeezi buvunaanyizibwa. Nayananga mikwano gyange nga Mukama tannansuumusaamu kudda waggulu. Sisobola kwegaana kye ndi ate na butonda bw'okiwakanya. Mukama kyanfudde tekyegaanika. Naye mu lugendo mwe ntambulidde mbadde mwana wa ssomero mbadde nsoma. Mu bimu ku bye nasoma kwe kulaba omuntu ng'avudde mu muzigo naye ne gy'azimbye tesinga nnyo muzigo. Wangi omuntu avudde mu muzigo naye ne gy'azimbye tesinga nnyo muzigo naye n'akulaga nti takyamanyi nnaku za mwezi era n'akyenyumiririzaamu naga nti ennaku z'omwezi nze nzimanye ninga abo ba bugingo nze ndi mupangisa ani akonkona.
batu jerega nga banafe bwetwali kudala elyo eranga takwatibwa nsonyi kukozesa linnya lyo ng'ekyo okulabirako siringa abo babujingo kati nze ninga babujingo bangandi bamanja omwezi wali wankonkona enaku z'omwezi zibuze bali babujingo kati by then bwe nali ku stage eyo nange samanya nti ekintu kye boogera kya bulabe eri obulamu bwabwe era nange nali nfuba era nga nnwana nzimbe neerabira ennaku z'omwezi wangi nange nali nfuba era nga nnwana nguleka poloti nzimbe neerabira ennaku z'omwezi ziwera asatu nga simanyi kubanga naye andibadde azinzijjukiza namuddukako nazimba nava mu kupangisa naye bwe ngenze nkula nga nkula mu mubiri ate ne mu byenkulaakulana ntegedde nti kyali kya bulabe nnyo okubanga tomanyi ennaku za mwezi era nzikiriza nti olwaleero nina baganda bange ne banyinaze bangi benjogera nabo ng'obulamu obadde obutambuza bwotyo nga naawe owulidde ekipya ate nga naawe eitha wazimba yakayumbako obadde wenyumiriza nti ennaku z'omwezi tezikyalina makulu mu bulamu obwo abalala era obadde nga nze nti bali bwe baakujerega era ne bakugerezaako naawe obadde osaba Katonda akuwe ozimbe ennyumba eyiyo naawe weerabira ennaku z'omwezi bassebo ne bannyabo kya bulabe okubanga tomanyi ennaku z'olimu kya bulabe kikulu nnyo era kya bbeeyi okubanga omanyi ennaku ng'ozimanyi olw'enkulaakulana abakola nosi kyemanyi obedda mukola kikulu nnyo era kya bbeeyi okubanga omanye ennaku z'omwezi omanye ennaku za wiiki fe abamu sikwewaana sikwejubisa tetuna kirala kye twagala twagala kukuyamba kukuzimba fe abamu wiiki etubeerera ntono ogenda okutuuka ku tuzidde nga bw'otunira targets z'olina kumpi wiiki yaweddeko dda eno Thursday abamwe bakutte mavumbavumba anoonya engeri gy'amalirizaamu enkya ku Friday wiiki edduse kiba kitegeeza nti naawe olina by'ogoba naawe olina ebiruubirirwa naawe olina ggoolo so kya bulabe nnyo okubeera awo nga tomanyi ennaku za mwezi tomanyi wiiki weetuuse toyina kyoyagala mu wiiki toyina kyoyagala mu mwezi kino ekyokulabirako kankireete baganda baffe ne bannyinaffe bekikwatako ennyo naye kibeeko kye kikuyigiriza olirwedde nkireete tewali muntu ali mu kkomera eyasalirwa oba atannaba kusalirwa atamanyi ennaku we zituuse oba omuntu yasoma oba teyasoma kasita ayingira ekkomera ajjukira olunaku lwe baamukwata ajjukira ennaku ze yaakamala mu kkomera n'essaawa asobola ozikuwa n'akubulira nti yaakamala mu kkomera ennaku bwe ziti n'essaawa bwe ziti ng'ate talina ssaawa mu kkomera atunula butunulizi mbeera ya budde nagalike ziri mu mukaaga ziri munaana ziri bwe ziti omusibe n'ennaku tebaawukana wangi oli mu puroguramu emisingi omusibe prisona n'okumanya ennaku tebaawukana
mwabasi gareberu webasi bilo mtu wamu. Musobolo kubanga temmanyi banga ya mazemu komeda. Obanyi na kwenjo gena na ye. Na ye yebwa bababa mutadde. Asobolo kugama te amazeye na kuchikumi mwabidi murumu. Ndese chachejo. Nchirese kula ganti. Tewandi etaze kumanya muwendo gwa naku. Ngatwe na chokera kula. Omusibe. Enaku azimanyi bulungi. Wadde musibe. Ekigambo busibe. Buba busibe. Chitegeza taina cha yegatako. Taina cha agatako gwanga. Eromu tubabanga si criminal. Nga simuzi wa misango tasana kubera mukomera ekomera dala dala yentana yokunsi ngo mtu bakera kumachanga tena cha agenda gatako kubanga yagala mizibwa mutaka bwechitu nali mukomera ti yagala mizibwa tena yagala mizidwa nebe naje bamutuuziza ngali mu busibe ngali mu naku ngatana chagatako nengo runaku alumanyi enaku zomwezi ngazimanyi omuwendo gwenaku gwe yakamala musibe gwamaze mukaduku gwamaze mukabula muliro ulile kukomera babali yita amanyi amanji enaku ezo ngazimanyi nenga tezina chezi mugattako. Unfortunately, ntina yaba bamuta ayinza obutaddamu kubeera mindful ku nnaku. Waji, eririyo kati ampuliriza nga baakuta. Enaku ze wamala mukomera na kati okyazijjukira. Naye okutandikira awo, okubale baakuta, okutuuka olwaleero, tomanyi nnaku z'omaze bweru. Nkiddamu. Chanaku nyo okubandika sokede bakutagwa yali omusibe enaku ze wamala mukomero zijukira na yezo maze bweru kasoke dotebwa tozimanyi olidi amakuru gacho nti ekintu kino katuna kyatukolera ekiri priceless ekitaliko government esobola kuchigula. Ekitaliko mugagga asobola kuchigula. Tuchigala banja. We misuse the days that God has given us. Abamu tuzonona nga tutambulira mu busungu. Onyirugamba nti ofubanga nnyo enjuba eremengo okugwa ku busungu bwammwe kubanga oyinza ofiirwa ennaku eziwera ng'otambulira mu busungu. Abefeso esula nya olunyiri olwabiri mu omukaaga Ephesians Chapter 4, verse 26. Bible yegamba bweti. Musungu walenga, sote mwono onanga. Amakuru gacho litakulimbanga, mutasungu wala. Buli human being, alina obusungu, atalina nesanyo. Musungu walenga, sote mwono onanga. Wabula. Enjuba eremengo okugwa ku busungu bwammwe. Make sure nti bw'obanga olunaku terutambudde bulungi. Olunaku bwe lubaamu ebikukyankalanyiza. Olina okukyankalana kubanga oli muntu. Naye weewale okuba nti olunaku okukyankana kwalwo kukusindiikiriza mu kukola ekibi. Musungu walenga sote muonoonanga
Ii. Nebofu na baku yeyereza ulibu abanga akunyiziza muvire. Kubanga ababagamba abakubolube. Abasakanya. Abajubisa. Abasakiriza. Bwebaba bakumezo kusakiriza. Noya nukula mubusungu. Choko zao oinzo kuchaji sobra mbobona. Nenga balibo na baliba kolebi. Abaliba sakanya, abaliba kuburubi. E, bakusinze, olikanafu. Toina maanyigao, bichi. Ababa debo ogera batyo. Sibe bali nawe mukomera. Luimba lwa country music. Luga amanti. You sometimes you don't have to fight to be a man. Ebisere bisinga obungi teweetaaga kulwana olaga obusajja. In fact, Rugan, son, you don't have to fight to be a man. Son, you don't have to fight to be a man. Ndoza title ya ruwaba luyita Coward of Cowards. Coward of Cowards. Waluwe ntalo zota te kwa kuberamu. Wali wate wo ino kunyigira. Na hengo busungo ino buta amangu. Atobe eko chokora. Musungu walenga sote muono nanga. Enjube remengo kugwa kubusungu wa mwe. Orunaku enjube remengo kubusungu. Chitegeza nti. Osibye mu busungu. Orunaku oruta sobola kugulwa sente. Orumaze kongo li musungu wafu. Abantu banji. Beba kano busungu. Kwe gari de mukwano gwange. Teweba kana busungu. Nalinda ba filimu emu, nenda bo mami, ya chankala na angane mchala we, nengateba chankala na nyo. Erange ni fact, omami yotage na funa mchala mulala. Baja kwe changa nenga, amulimu misuwa, amulimu musayi, mchala we. Kale ruwari rumu nebasura angerabe chanze, abantu bafuna zino zidabo bedi mazongo to. Mazi itabatia. Dabo bedi mazongo to. Omuntu asula kuchalo kumpi. Chirala nawe nosula kuchirala. Sumami baya zukuka. Gagena naba. Gayamba lango yese. Gakwata bisumuzo vya motoka ye. Kwata briefcase ye. Gagenda. Nenga gwale semu nyumba mulambo. Wali ya muse wabulu obusungu bwamu linyisiza pressure yafunyawe ekizibu mukusa uno tuntu abade twamutute mu busungu awo tewali woka good morning tamubuzi zako yasuze mbusungu yasibye mbusungu. Nasula mubusungu. Bamu kubira bukubizi simu. Bamu kubira simu. Abe wakando uzobebe bamu checking ako. Baku mkona mami tavayo. Okuyita abasawo. Bichi. Nga yafude chilo sawa. Ndo zabali bakeba kawe ya fira. Keyaba deyezi nze mupiro bwati. Yezi nze ngari mpiro ye kubanga tasola kati kukua atalana mwami we kumboru agenzi. Nehemu ganda wanga. E chintu echo techikuvako. Webu za chichi. Che walio ino kuogera reme kufa. E birozo biya fude na birozo che biya sembie yo. Ogena no kwezu ya bafumbo bae changira obuntu obutaliyo.
ogendo n'okwezula nga tewali wonsonga ekutunuza ludda lulala naye atunne ludda lulala alyoka akufeeko nga totegedde oyinza okuva mu nsi nga teweesonyiwanga ebanjiri y'abaanyi ebanjiri y'amaanyi esobola okwasa ejjinja eryo olwazi olwo ebanjiri y'amaanyi esobola okwasa olwazi olwo olubadde olubeera ku mutima nga wafirwa omuntu lwa busungu. So Bible yetu gamba tuli bantu tusunguwale ne tusunguwala tetwonoona wabula tetuganyanga enjuba okugwa ku busungu obwo kubanga ebiddako ekiro tewali amanyi. Abantu bayingira mu kiro ne batabeera mu gw'emisana. Bayingira mu kiro ne batakeesa. Era ekiro kitwala abalwadde bangi. Kitwala abantu bangi ababadde abalamu emisana. So ng'oyingira mu lunaku kikugwanira okuluyingiramu n'ekigendererwa. Era ng'oyingira mu kiro kikugwanira okuyingira mu kiro nga bw'oyina okuyita mu kinaabiro n'omutima gunaaze. Tuli mu program emisingi. Olunaku lw'enkya bwe lubanga lunaaba lwa valiyo. Leero oteekwa okubanga obusungu wabutadde dda. Wabutadde essaawaawo nga 11. Kubanga Bayibuli ekugamba nti kale bw'oba wanyiize naye tokkiriza njuba kugwa ku busungu. Sitaani ayagala nnyo obeera awo ng'ofirwa ennaku zo. Tuserengeteko katono. Olwabiri mu omusanvu. Abefeso 4:27. Sote muwanga banga setani. Kwanji. Sote muwanga banga setani. Saba chogero bogezi bati na chogero bwebati. Temuwanga setani banga. Sitani teyetaga kuyingira mu lunaku lwonga gw'omugulidde. Teyetaga. Ennaku siziva wa setani. Ennaku ebisatu mwenkaga mwetano. Katonda zatu depositingira kwa akaunti ye. Nga buli muntu musiko bengoli wa kitibwe ekyenkana wa. Tojja kujjayo nnaku bbiri. Olina okujjayo lunaku olu. Kakasanga bw'ojjayo lunaku lwo olukozesa responsibly. Lukozese bulungi. Tolukozesa kukolera balala tima. Tolukozesa planninga kutemula balala. Tolukozesa kukalubiriza bulamu bw'abantu balala. Olunaku Mukama lwakuweredde obwereere. Leka kusiba ng'ozunga mu balogongo olugabalala. Olunaku Mukama lwakuweredde obwereere. Tolukozesa kwonoona mannya g'abantu. Nze bankolako ebintu bingi. Ebimu siribiraba obulamu bwange bwonna. Ebirala oluusi mala ne mbiraba. Ebirala bwe babeera bagenderedde nti no babirabe bankyawe babiraba buli lunaku. Bankolako ebintu bingi bingi. Kumpi buli kigambo kye njogera waliwo abali committed okuweereza setaani. Abaawa setaani ebbanga okuba nti bajja kufuna engeri gye babivuluga vuluga. Babeeko omuntu wa wansi eyandibadde ayambibwa asituke gubasindikira information yeyo. Era data w'abantu agendera nnyo ku bintu ebyo. Olulabako erinnya Bugingo gw'okanyigaga keesaanuukula. Bye bakugambye awo babigasegase. Naye you can imagine bafirwa ebbanga lyabwe bafirwa ennaku zaabwe. Katonda talina gw'awa lunaku opangepange ebinaayonoona omuntu omulala. Akuwa olunaku nga kirabo okikozese okumusiima to glorify him. Okikozese okuyamba community okugatta ettaffaali
kunsiyo okoze so runaku ngawe tekera tekera future chitalo nyo okubanga abavu nabagagge naku baziba wachenkanyo wanji esawa za abavu ne sawa za abagagga zenkana bucha kumachamu kama natu oru naku nga lwenkana nwa wadde omugagga lwenkana nwa wadde omulamuzi lwenkana nwa wadde president era bwe tutandika okuzibya obudde era buzibira wamu oba tutegeregana so nga maliriza emisingi gya lero ndeka kibuzo bo withdrawing ayoru nakuluo orukoze sotia Bible bweyogera ku kigambo ky'obusungu eberi serious actually bo sungu wali de mbagenda maso na dala mu bine byobufuzi na byokambi koneko na konye kumaka ntu wali abantu ngoli munyivu kuruwa government yero ngoli munyivu kali na yete manyina kumanya ati musimu woli era bo nyigide bategekedde abaana baabwe bo betegekedde n'abaana baabwe n'abaana b'abaana baabwe bayinza okuba bategekedde emirembe kumi mu maaso kumi nga gwoli mu busungu olwaleero obusungu Bayibuli kyeva ebugaana enjuba okugwa ng'okyabulina kubanga tewali alina busungu aplaninga Bayibuli egamba bw'eti mu kitabo ky'omubuulizi Ecclesiastes Omubuulizi essuula ya musanvu kandabe Omubuulizi Omubuulizi ali wakati wa Isaya wakati wa Niwangero kale tubikule chikuru nyono okwegiriza okumanya Bible aha wakati wengero ne Isaya obasangi bo mubulizi esule yo musanvu olunyiriri oluwo mwenda Ecclesiastes chapter 7 verse 9 Bible egambye bwete toyangu yirizanga mu moyo gwo okusunguwala why kubanga obusungu bubera mu kifuba kyabasirusiru olim program emisingi etuse kuntandikwa yenkomerero yayo olwalero lwakuna ennaku z'omwezi abiri mu bbiri omwaka 2021 ogwa mukama waffe ennaku zino zeetaaga kuzeegendereza osobola okutambula ng'onyiize nenga bonyigire tibiba kuata nako nga wandi badde ojjo obusungu mu kifuba amagezi gajje ekifuba ekirimu obusungu kijjuddemu busirusiru ono ayogera ye Sulemani Katonda gwayogezeza mu busiraamu ne bukristaayo tukiriza ndi King Solomon was full of wisdom gifted with wisdom so kyayogera tewayinza kuzuukayo musaaki wakanya akugambye bwati Sulemani mu ngero essula ya musanvu nyi lwa mwenda toyanguyirizanga mu mwoyo ogw'okusunguwala kubanga obusungu bubeera mu kifuba kyabasiru siru sina basiru gumu basiru siru n'olwekyo Nebobo onyigide kumulimo jokorera wali ya kunyiziza kite olwalero wali ogwensanse nkulimo nyivu kite kubanga ennaku zino zetujjayo kubwerere ennaku bisatu muka aga mutano omwaka zidduka nga kunyiziza olusi ya agenda maso abakyala abanyiga n'abaami abaami bagenda maso bali mukweyagala Abami abanyiga n'abakyala abakyala bagenda maaso bali mukweyagala
abava abanyiga n'abagagga abagagga bagenda maaso bali mukweyagala abantu babulijja abanyiga ne government government egenda maaso erejja kudamu efuna ekisanja ekirala onetuga kati teeka wali obusungu amagezi gayingire mu kifuba kyo alozi yasibujingo gegange bale nakuzo n'obwegendereza oleme kukola ngalosi wegendereze sente zo ziteke w'osobola okujja ekirungi abaana baumudde tunoonya sente bakimye sente abamu bagenda mu wiiki egi emu kati muli mukusaasaanya amasimu gonna agazeeko dikoda mwagizizaako ate baagalo ne ka transport bagenda mu tawuni bagenda kulya bino bagenda kulya biri eno otoba ne sente olunaku we lugenda terudda kirungi okuwerera abaana naye abaana bangi abasomye ne batajjukira bazadde baabwe teweerabiranga ggwe kennyini ku lw'abaana ate teweerabiranga baana don't forget yourself trying to please your children and don't forget your children either way balance your life alozi asibujingo gegange kambalekero munyo kusatu atene program lindirira ku Salt FM unaku lwakuna tulabagane ncha ku lwokutano onako lwencha Israel Mbonye yatuse damu Uganda gena kwera cricket ovo kuingira mitwale 3 na mitwale 5 ate table ya milioni emwe ya bantu abatanu tebe ya bantu 10 ya milioni 3 mujetu sinze mukama wali cricket ovo tugenda kubayo Israeli Mbonye musajja muwereza mulungi mujetu muwagire shalom shalom shalom.